Abantu bali batu nyoma nga baloza dipite sobola kuwangula mu universities. Twawangula mu MOOCs ne tuwangula Kyambogo katugenda kuwangula Makerere. Echo kivudde kuki? Kivudde ku biroza ebirungi DP byeina. Minister amateeka ne sigedda muzi. Era senkagala w'ekimyo kya DP Nobert Mao. Mubaka bwe babaddagula omwaka gw'ekibiina kye. Ategeeza nti newankubadde waliwo enteesa ganzi bagenda okwetabamu. N'essabandi sosya kya NRM Richard Tadongo. Okulaba nga basawo enkolagana ey'omugundu. Agenda kufuba okulaba ng'ekibiina kyabwe. Kiina akiikirira ku mitendera gyonna. Eginaalondebwa okuteeka akalulu ka 2026. Olwaleero twagala kubaanukula. Kibiina kya DP kigenda kwetaba mu kalulu akaddako era nga DP tukyaliwo nga DP era akalulu tujja kavuganya nga DP mu kala zaffe n'akabonero kaffe. Newankubadde nga tulinawo enkolagana wakati w'ekibiina kyaffe n'ekibiina ekiri mu buyinza ki NRM, abantu bateekwa okumanya nti enkolagana eno eyina weekoma. Kusinziira ku kiwandiiko kye twasaako omukono, eno enkolagana yakuggwaako mu ttaamu eno eya Parliament. Kitegeeza, bwe tuba nga tuli ba kweyongera mu maaso, tujja kuba tulina okuteesa. Wiiki ejja, Secretary General wa DP ne Secretary General wa NRM bagenda kutuula batandike okutereza ensonga ezitutwala mu maaso. Ono akakasizza ng'ekimya kya DP bwe kiri ekinywevu okuvuganya ku bifo byonna ebinaavuganyizibwako mu ggwanga lyonna. Nti guno omwaka tulina okulonda obukulembeze bwa DP obujja okutandikira ddala wansi paka ku level y'obwa president. Office ya Sabatesites National Organizing Secretary egenda kuteekawo enkiiko ezigenda okulondesa obukulembeze bwa DP obupya okutandikira ddala mu byalo, mu magombolola, parishes, mu constituency districts paka ku national level. Tusuubira mu mwaka guno nga tegunaba kugwako, ndoza mu kitundu ekyokubiri eky'omwaka tujja kuba tuziza tabamiruka wa DP. Mawera kyakalambidde ku ky'okukyusa mateeka agafuga ebyokulonda wamu n'amateeka manategeeza nga eba ine ssuubi nti omukulembeze eggwanga ajja kumalakirize ekiteeso kye. Newankubadde nga Parliament teyatuwa ssente ezisaawo akakiiko ka constitutional review, naye nalagira akakiiko ka Law Reform Commission kakunganye buli kirozo kye tulina, oba kivudde mu Supreme Court, oba mu Parliament, oba mu NGOs, oba wa ebirozo ebyo byonna byonna tubikunganye tulabe nga tusobola okuteeka ebirozo ebyo mu maaso ga cabinet oluvannyuma bitwalibwe mu Parliament. Awadde ne ku ndowooza y'okukendeeza abaka mu Parliament y'eggwanga n'ategeeza nga Parliament bwe yeetaagamu abakiise abatasukka bisatu. Ebirowoozo ebimu bye tulina bye by'okutereza engeri gye tulondamu ababaka. Ffe nga DP tulowooza tulina kubeera ne Prime Minister alina obuyinza nga President abeera President w'emikolo, era tusuubira nti Prime Minister oyo alondebwa Parliament nga bwe kiri e South Africa ajja kuba mukozi w'aba antu era nga alabika mu Parliament buli Parliament lwetuula. Mubaka ffe nga DP tulooza alina okukiikirira abantu abataka wansi wa 15,000,000. Bwe tuba nga tuli 45,000,000 kitegeeza nti ababaka tebajja kusukka bisatu. Ekyo kijja kuyambako nnyo okukekereza ssente ezigwera mu Parliament. Atubide ne ku ebyasubi ekibiina ky'okukola mwaka guno nga mwe muli n'ekyokujaguza emyaka 7 bwekyanga ekibiina kino kitandikibwawo. DP ejja kwongera okuteeka kesira mu kulwanisa obutujju, mu kulabanga eddembe lya Bannayuganda eriri mu constitution tulirwanirira. N'omwaka tugenda kujaguza emyaka 7 bukya DP etandikibwawo. Ekifo ky'obwa president banna DP bakitwalira ddala nga kyankizo, era omuntu alondebwa mu kifo ekyo alina kubanga omuntu mumalirivu, omuntu ow'ensa. Wandeme Peter yabadde ku Delta TV amasukkulumu.